Sabiro omugenzi Emmanuel Kabonge muganda wa Munnamateeka Bbuule Francis yafudde ku lw'okubiri lwa sabbiiti eno gwetabiddwako Katikkiro Charles Peter Mayiga n'abeebitiibwa abalala bangi. Ekitambiro ky'emmisa kino kikulembeddwamu Reverend Father Raphael Irumba ng'ajjukizza abantu ba Katonda okujjukira ennyo Katonda nga bakola ebyo Omukama by'ayagala. Awo n'ebikolwa ebirungi bye bitusaanyiza okubeera n'Omukama ate n'okuzuukizibwa ku lunaku olw'oluvannyuma. Naffe nno twesabire Omukama atuwe bulijjo okukola nga ky'ayagala, tusaanire okufuna empeera ey'obulamu obutaggwaawo. Ayi Mukama, mwekyumira ekitaggwaawo. Omukulu w'oluggya luno Munnamateeka Bbuule Francis ayogedde ku mugenzi ng'abadde omuvumu ekitagambika ng'ebbanga lyabeeredde ku ndiri abadde mugumu ddala ng'awa essuubi. N'agenda ng'afuna obuzibu, ntuwulira nti ate kati ensigo zifunye obuzibu, n'agatako ne sukaali. Abadde mu mbeera eyo okumala ebbanga eryo okuva mu biseera bya COVID okutuusa ku lunaku lw'okubiri Omukama lwe yamuyise. Abadde musajja muvumu nnyo kubanga nga bw'akubira essimu oba n'oyogera naye ku ssimu atozze kumulaba ng'olowooza nti ye kandwafu wa bulijjo. Ono era yeebazizza abajjanja by'omugenzi ebbanga lyonna lyabeeredde ku ndiri omuli ne Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga n'asaba Katonda abaddizeewo omusera. Kutwala omukisa guno ssebo Katikkiro okwebaza ennyo mukyala waffe Harriet Katusiime ajjanjabye bba n'okwebaza abaana bano naddala abalenzi ne n'abawala bwebadde basanga mu ddwaliro eyo nga bali ku kitaabwe bamulabirira bamukyusa bakola batya. Katikkiro, njagala kwongera okwebaza kuba wakwata mu nsawo zo n'ojja olupiiya zijjanjabe kandula ono. Mu kwogera kwe Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ajjukizza abakungubazi ku kisa kya Katonda era yeebazizza Katonda olw'obulamu bw'omugenzi n'ebyo by'asobodde okukolera eggwanga. Awo weebaliza Katonda kubanga Katonda ayita mu bantu ng'abo okutusanyusa mu bulamu bwe tubeeramu. N'olwekyo tumutendereza kubanga yatutonda ne tukkiriza ky'abaaleese, naye tumwebaza okutuwa ema ebbanga lye tubadde naye. Ow'omu mbuga era akubirizza abantu okukolerangawo ebyo bye baba balina okukola okusobola okwewala okwejjusa nga waliwo bye batatuukirizza mu bulamu. Tera okugamba abantu bw'oba olina ekintu eky'okukola kikolerewo, tolagaalaganya. Okulagaalaganya kintu kibi nnyo. Ne bw'oba oyagala kukola mirimu, bw'oba oyagala kulunda nte, tandika enkya. Oba oyagala kulima mwanyi, tandika nkya. Oyinza okufa nga tulimye mwanyi. Wabula asibiridde abaana b'omugenzi entanda ey'okunyweza obumu n'enkolagana ng'abooluganda nga engeri yokka gye bajja okuganyula mu bulamu bw'ensi eno. Era omulimu gwe mba mukola naddala ggwe omukulu, tandika onoonye baganda bo bonabona gye bali. Muli bangi nnyo, kya muwendo nnyo abantu abava mu nju emu okumanyagana n'okukolagana. Kuba bwe munaamala okusoma oli wanoonyeza abantu baanaakola nabo oba bwe bayita ba client oba biki, gwe ng'olina bano b'ozaalibwamu bantu kikumi. Omugenzi Emmanuel Kabonge alisa abaana bataano nga waakuziikibwa olunaku lw'enkya ku bijja by'abajjajja ab'ekiteezi mu muluka gwa Mituba gumu mu ggombolola y'Ennanga mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'Ekyaddondo. Hasifu Sekiwunga, BBS Terefayina, ageesigika.